weewaawo. Akati Nannyonjo, enkulukuku bye bimu ku biswa, naye ebiswa bya njawulo. Waliwo ekiswa eky'ensejjere. Ekiswa ekyo kibeera kya kitakataka nga kiringa ng'ekizimbiddwa mu lubumbabumba era tekiwanvuwa nnyo kugenda waggulu. Ekyo ekiswa eky'ensejjere. Tuyina ekiswa eky'empawu. Ekyo kizimba nga kiwanvu kisongovu, kiba kimyufu nga kya ttaka limyufu. Ekyo kye kiswa eky'empawu. Ne tuba n'ekiswa eky'entunda. Ekyo kaswa kaba katonotono, tekagenda nnyo wala era kukakoma ku ttaka liba liddugaalirivu. Akati ekiswa eky'enkulukuku oba akaswa kaba katono ddala nga kalinga omupiira era kazimba mu lusozi oba mu nsozi oba mu ttale. Kaba katono ddala nga kalinga ng'omupiira, kaba keekulungirivu nga keetooloovu. Akaswa ako bakakolamu amasiga. Mu kiyungu edda baakafumbirangako nga bakolamu enkulukuku ezo, bazikolamu amasiga 3. So abamu kati enkulukuku ezo bazikolamu n'engeri y'ebyoto oba engeri eringa ng'essigiri. Enkulukuku kugambye nti kaba ng'omupiira nga katono, kabuukamu obuswa bwe bayita obumpoowooko, oba abamu bwe bayita obuggalamatu. Obuswa obwo buba butini ddala era tebuliibwa. Enkulukuku kaswa akazimba ne kasigaza engeri y'ebitulututtu kungulu, ne mu bisenyi buzimbayo. Akati enkulukuku eyo bwe butuulo bwa maama Nabuzaana era ke kaswa ke akakulu. Era waliwo oluyimba olugamba nti munkuukuulu. No, enkuukuulu ate kimera kirala. Okay, mbadde neerabidde. Enkulukuku ssiga lya maama Nabuzaana era buli kyoto kyonna ekibeera mu maka g'omuntu bw'aba nga yateekamu amasiga ga 3 aba amaze okusembeza omusambwa ogwa Nabuzaana. Enkulukuku ezo Nabuzaana kwafumbira ku masiga 3 era bw'oba ng'ofumbiddwa n'omala okola ekyoto ky'amasiga 3 nga ga nkulukuku, amaka go ganywera ne gatereera kubanga Nabuzaana oba omuwadde embuga ye. Ye taliiko ebyo kasita okola ekiyungu nga ky'amasiga 3 ga nkulukuku. Akati ge masiga ga Nabuzaana amakulu. Nabuzaana aliira nkoto kubanga kiwanuuzibwa edda nti Nabuzaana yakolanga mu kikomera kya mugagga nga bw'onogamba nti Kabaka Bulamu Maama Nabinene. Amayembe be basirikale abakuuma ku geeti, abaana be balongo, kye kikomera ekijjudde. Nabuzaana ng'akola mu ffumbiro. Olw'okuba nti Nabuzaana yali mukozi, yali muwala mukozi, ye yafumbiranga bannyinimu. Yayoleza abaana engoye, yalera abaana kubanga Maama Nabinene talera baana era tayonsa. Abaana b'azaala abakuba Nabuzaana n'abalera n'abakuza n'aboola. Abooleza engoye, yabafumbira nga bw'onoga nti omukozi yateekateeka abaana nga bagenda ku ssomero, byonna nga bibye. Akati omukozi baamuboolanga, mukozi oyo nga taliira ku mmeeza emu na bannyinimu, ye nga bw'ajjula emmere ye bagimuddiza mu kiyungu gy'aliira era nga ye Nabuzaana aliira nkoto. Okitegedde? Era ne gye buli eno Nabuzaana bw'ofumba ekijjulo kye oba biwoowoolo oba mmere yonna gy'aba akulaze, ye agabulirwa mabega wa kyoto eky'amasiga 3 ag'enkulukuku. Ne mu mbuga zonna oba mu mbiri bwe kiba. Nabuzaana abeera n'ensuwa ye era omukyala yenna bw'afumbirwa n'ateekateeka amasiga ago nga kwafumbira. Ne bw'oba ofumbira ku ssigiri era tekikugaana kuddira ffumbiro lyo mw'oteeka essigiri n'ogapaatiikamu amasiga 3. Bw'omala okugapaatiikamu, tugambe nga wafumbirwa, ddira mu nnyumba yo teekamu ensuwa ey'amazzi. Kati ng'ebyaleero bwe biri nti omala gafumbako, kyonna kye kiri gwe teekamu ng'amazzi ge munywa gava mu nsuwa omwo. Kw'ogabula bbaawo, kw'ogabula abaana. Ensuwa eyo enyweza nnyo obufumbo kuba ensuwa etudde mu bwa maama Nnaalongo.
bw'ogiteeka mu maka go obufumbo bw'obukkalira. Abamu bazunga ku basawo naye ng'ekibatawanya kitono nnyo, basobola okukyemalira eka. Oli n'azunga ku basawo, amaka gagaanya, amaka gatabuka, amaka gasattulukuka, omusajja ayomba, sifuna mirembe mu maka, sirina mirembe. Naye ng'ekintu kitono nnyo kuddayo ku nkola y'edda. Bw'omanya nti ofumbiddwa olina omusajja, sala amagezi waakiri oteekewo essiga limu ewaka nga lya nkulukuku. Bw'oba ofumbira ku ssigiri, bwe gateekewo ng'ag'ekimpatiira, ddira olunaku olumu mu wiiki, waakiri fumbako emmere. Bw'ogifumbako, buli mmere gy'ojjula teekayokko enkoto. Okitegedde? Awo omusambu ojja kuba oli nagwo mu maka, era gujja kukulerera amaka, gukwatireko, obeere ng'ozaala bulungi, obeere ng'abaana bakula nga si balwadde, bwe bityo nga balamu. Tetugaanye okulwala weekuli, ng'era bw'owulira nti okufa tteeka, n'okulwala era omuntu alwala, n'abalubaale balwaza abaana, naye mulimu amaka ate agalwaza ekisusse. N'ogamba naye amaka go galimu ki, nga buli ssente gye bakola eggwera mu ddwaliro. Kale nno waliwo ebintu ebimu bye twasuulanga ffe. Amasiga ago gabeeramu mu maka, ensuwa ebeeramu mu maka. Eby'ennaku zino booza budomola ne katukula bulungi nnyo nga kakwayiti, n'akassa mu firiigi oba mu nsonda, kwafuka naawe abantu be. Naye nga yandibadde nsuwa ng'ogisaanikiddeko akabya, olwendo, n'obeera ng'abantu bo amazzi baganywa bagaggya mu nsuwa. Era ensuwa eyo yabanga ya ddagala. Baana nga tebalwalalwala mbuto ezo nti ate olubuto lunnuma, tebalumbiwalumbibwa ndwadde. Ddagala lyabanga mu nsuwa, kubanga nnabuzaana yanoga eddagala. Mu butalabika amazzi g'oteekamu gafuuka eddagala mu famire. Kakati enje z'obadde ogamba ze baasuulangamu kituufu. Ensuwa ezo abamu baziteekamu ensimbi engezi ne zibeeramu. Ensimbi ezo ziba za bweza, buli mwana aganywako akula n'emikisa. Bateekamu ensimbi 9 mu mazzi, era buli lw'ojooza ozooza n'ozizzaamu. Abamu bateekangamu enje ezo, abamu bateekamu enje z'empafu, abamu eza muwogo. Kitegedde nazo zirina amakulu enje, kubanga enje y'empafu eyitibwa mpenja mu lulimi Oluganda. Empenja abaana baakulanga nga banywa amazzi ago, nga babeera nti bwe baba bakuze basobola okubeera nti basobola okwetakulira, okuwenja ensimbi, okuwenja ebirungi, abasajja abalungi, abafunyi, bwe kityo. Okitegedde, mu mbeera bw'etyo. Kale nno ndowooza ow'enkulukuku nkwanukudde. Nkulukuku nkulu nnyo, kitegedde, nkulu nnyo mu buwangwa wano ne mu maka mwe tutuula weewaawo. Bweza nnyo, bweza ddala. Yenze Omulangira Jjuuko, Munnabuddu.